that is yours. Bakwasiza polisi ya fulwa lero naddala Deputy Inspector General of Police Major General Sabit Muzei double cabin biri kapyata awamu ne pichipichi kumi ne video cameras nya ezina okuyamba mu kutumbula empereza oba obuweereza wansi w'ekitongole kyaffe ekyabambega ekya Criminal Investigations. Obuyambi buno erudda bugenda kugabanyamu ekitongole kyaffe ekirwanyisa oba ekiziyiza ebikolwa eby'obutujju mu ggwanga ekya Counter Terrorism, nakyo kye kimu ku ebyo ebigenda okuganyulwa mu buyambi buno obugenda okuweebwa. Mpozzi n'ekitongole ekya Forensic Services nga bano be bakugu nti buli waba waguddewo buli waba ebifo byonna byonna oba crime scenes awaba wakoleddwa omusango, kamera zino z'amaanyi era ziri ku mutindo gwa waggulu nnyo era zijja kuba zibayamba okwetegereza ekifo awaba waziddwa omusango.